Ababaka wa Parliament Alan Ssewanyana wa Makindye West ne Muhammad Segirinnya wa Kawempe North bakomezeddwa mu kkooti ewulira emisango gy'abakali ntalo n'abatuju eya International Crimes Division e Kololo. Bano olwaleero bakomyewo kkooti okusobola okuwulira okusaba n'okwemulugunya kwabwe kwe baateekamu nga baagala okumanya okuwulira n'okubaawo ng'abajulizi ng'ab'oludda lwa gavumenti 17 nga bawa obujulizi obubaluma ku misango omukaaga gye gibavunaanibwa omuli ogw'obutuju, okuvujjirira abatuju n'ebikolwa eby'obutuju. Emirala mulimu okutta n'okugezaako okutta abantu e Masaka ne Rwengo mu 2021 nga bakozesa ebijambiya ng'emisango gino kigambibwa nti baagizza n'abalala 5. Bannamateeka baba wabirwa omuli Elias Lukwago, Shamimu Malende, Kareb Araka, Godfrey Tulia Msima n'abalala bawadde ensonga zaabwe lwaki baagala okuwulira n'okumanya ku bajulizi bano abalumiriza abantu baabwe. Bano era basabye kkooti omusango gune gusindike mu kkooti etapute ensonga za ssemateeka esooke gwetegereze bulungi. Naye tugamba nti singa tuba tetubadde successful mu nsonga eno tugenda kubeera ng'era twekubira enduulu mu kkooti ya ssemateeka directly nga tusaba yo yennyini senga eno eya ICD egaana okuba nti etuwa constitutional reference kubanga tulaba nti kigendera ddala ku ddembe ly'abasibe tebayinza kuwozesebwa abantu 17 nga tebamanyi beebaani bavuddewa mu misango egifaanananga gino egirimu ebyobufuzi. Oludda lwa gavumenti oluwaabi nga lukulembeddwamu Thomas Jatiko ne Richard Bali Muvumbika bino babiwakanyizza nga bagamba nti kino kya bulabe era kissa obulamu bwabwe mu katyabaga era ne basaba kkooti okugoba okusaba kwabano. Omulamuzi wano waakuwa ensala yenge ennaku z'omwezi 13 omwezi guno obakkiriza okusaba kwabwe oba nedda. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abamu ku bannamateeka babawaabirwa ssaako n'abantu baabwe ne babaako bye bannyonnyola ku misango egivunaanwa abantu baabwe. Bayita bayinfooma abo abajja nga maybe bazokuwa obujulizi katugeze mu misango egya crimes against humanity, agency yonna genocide egyeminene bwe gityo nga bayinfooma ng'oli whistleblower. Whistleblower kituufu okuprotectinga whistleblower naye bano 15 bonna be boogerako si bonna nti bayinfooma si bonna nti waliwo n'obulabe bwe balaze ate kisinziira n'obulabe obuba buliwo kuba kakati obulabe buli luddawa Alani Segirinnya bamemba ba Parliament bali mu kkomera kakati batadde obulabe ki eri omujulizi yenna batuuke n'ogganti babakweka amannya ebyo bye twagala baleete mu kkooti etaputa ssemateeka. Isaiah 17 batagala tulaga kuffe nabo ani agulirira obudde. In fact ffe tugamba nti bwe baagala omusango gutambule mangu bandibadde batuwadde obujulizi buno naye babukwese era balwana okulaba nti bawozesa ababaka babiri nga bajulizo 17 teri abategedde nga beekwese mabega wa kateni kye tutakkiriziganya nakyo.